Tuli ku musomo gwaffe Yesu Kristo mu Busiraamu. Guno musomo gwabirimu era tubeewuunya nnyo ba Christians ab'omulembe guno bwe mbeera muli baakukyawa mwali badde obukyayi bwammwe buli ku bajjuuzi amazima gennyini baagaana nabbi Isa olugaano olujjufu gwe nno onyiigidde abagaanya okumuyita Katonda bano n'okumuyita nabbi baakigaana bamuyita Ben Pandera ekyo kigambo kirimu Talmud kyekitabo ky'Abayudaaya kye balina olwaleero ekyetolyako eddiiniya bamuyita Ben Pandera son of a bitch omwana wa malaaya bwe batwe bamuyita nabbi Isa alayhi salatu wassalaam ne Mariyamu omwenzi bwe batwe muyita Obusiraamu ne bugamba butya wabikufurimu wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima obukafiri bwabwe n'ekigambo kye boogera ku Maryamu kutemerera okunene okumuyita omwezi omukyalo w'ekitiibwa bw'atyo Allah bwe yasitula ku bakyala bonna mu nsi obw'Ebusiraamu bwe kimanye ene waffe mu Busiraamu nti omuntu n'amala avuma nabbi Isa ne bw'amuvumira mu linnya Yesu omugamba okaafuwa ovudde mu buki omuntu eno mu Busiraamu n'amala avuma nabbi Isa ne bw'amuvumira kano kateeke omusitale ne bw'amuvumira mu linnya Yesu omugamba okoze eki uyu nabbi Isa red line obw'Ebusiraamu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Duwano ne ba mashayikhi hafidhahumullah tabaraka wa ta'ala wa ra'ahum wano kuddiyo ndabawo w'ekitiibwa Sheikh Kitiibwa Nasifu Mulindwa Basari hafidhahullah wa ra'ahu omulyannaka ambasada w'abalyannaka neno wano bangi abalyannaka ssebo kati office ndaba bajigira tuyina omuganda waffe Ali Kirima hafidhahullah tuyina muganda waffe Sheikh Abdurrahman Sozi hafidhahullah naye mulyannaka tuyinawo Sheikh Fadilatu Sheikh Abdul Fattah Sunna Media hafidhahullah Sheikh Jaafar Kawera ku Kisaawe Entebbe naam tuyinawo Sheikh Muhammad Tamusuza hafidhahullah tuyinawo Sekalukumani Segawa Munnabuddu Munnakaliisizo Lusaka lw'emmese twamubuuzizza wano nti singa oyagala okugamba nti nze Lukumani Segawa ow'Lusaka lw'emmese kavuga nti nze Muhammadi Nasiruddin ava mu Albania amakulu al-Albani siwe kiri nga bwagamba Albani al-Albani oba ow'e Damascus kati ad-Damashqi oba ow'e Makkah al-Makki oba ow'e Adeni al-Adeni gwogamba otya ow'Lusaka lw'emmese kozi yatugambye atya yennyini atugamba ali wano kumpi Lukumani Segawa al-Lusaki oba tugambye nti al-Lusaki lumisi awo kiba kifuddeyo bulungi siwe kiri anje tarkib tayib al-Mukunjawi tuyina muganda waffe Seeka Arafa Abu Khadija tuyina muganda waffe Bilali Musa Tikkalu bomba ku 19 naye mulyannaka Sheikh Sharif wa Sakulu munnakayunga seo mukama waffe abasalamu joweko salamu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ono nno bannange Sheikh Imam Abdul Aziz Kalonji hafidhahullah wa ra'ahu naye mulyannaka subhanallah baqiyatu salaf seo mukama wange sembera abasalamu alaikum salam hayyakallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Toyina iwashe najotuwa bigambo bibiri. Ekigambo kyange ekyafaayo kino ekikulu sookera ddala tuleme kinyumirwa bunyumirwa wabula tujjemu nnyo ebyokuyiga kuba bingi ffenna abatudde wano n'abawuliriza teriyo famire okujjako nga enamu abantu baffe abaabula abasenga bataata muto baani bonna naye bwe bagendera ku mbeera eyo ffenna katuka kasajja babeera balaze mitawaana fi dunya wal akhirah tusaba Allah atunyweze
era atuwe obuwangazi obulungi n'enkomerero ennungi n'abantu baffe. Sekajafa owasiya. Alhamdulillah, nange nebaza okiwa Allahu azza wa jalla olwakino ekyengera kyakoze eki kyatuwadde ekyokubeera nga tusomako ate ku sayidi eno so nga okumanya kugazi nnyo nga tuwulidde naddala ku musajja Pawulo abagoberera omusomo guno ffe twali tetumuteekako birowoozo naddala ffe ng'abaki abasiraamu kati omukatuliki oba omuntu atali musiraamu ali eyo ng'alinamu akalungi ak'okweyagaliza obulamu obulungi fe abasiraamu bwe tukakasiza ddala nti buli mu ddiini eno eyaki ey'obusiraamu yandibadde awuliriza gino emisomo n'ateekamu okubeera ng'anoonya ekituufu wekitiibwa Allah oba oli awasobola okubeera ng'akola ki amulungamya biirinidda. Nange ntegeeza baganda baffe abalungi abatuwuliriza abasiraamu n'abo abatali basiraamu nti ensonga eno esinga kubeeramu embeera ya feeling. Ffe tuli basiraamu mwe muli balokole, oba ffe tuli balokole mwe muli basiraamu. Abamu ne batuuka okulowooza nti no Isa si ye Yesu, naye ekyo kisinziira ku bakulembeze ababakulembera mu kubeera nga babategeerera ensonga zino. Naye ng'ekituufu kiri nti omuntu singa aggulawo obwongo bwe n'agamba ndiwo ku lwange njagala kutegeera Katonda biki byatugamba, ogenda okwesanga nga amazima gano gakujjira. Lwaki? Nti ekyo kyosanga obusiraamu nga buli kukiwakanya nti okola nsobi kirina kuba kino, ate bwe weetegereza ekitabo kyo kinnyini kirinamu athari, kirinamu bakiyita batya ebisigalira ebinywezaawo ensonga eyo nti omusiraamu kyakugamba kikino wano. Nabwe kito wano weŋŋambira nti wejjeemu gwe wenna ali eyawuliriza, wejjeemu ekintu ekigamba nti bino byaffe bino byammwe, wabula manya nti eyatutonda ali omu ate ayagala tukole ekyo kye yatusindika ku nsi kuno tukikolereko. So si nti nno yasindika enzikiriza nnyingi gonna makubo, nedda. Nga bw'ali omu n'enzikiriza entuufu ekutuusa gy'ali eyina kubeemu nga yeeya ddala ey'amazima, era nga si kirala okuggyako buki busiraamu. Nze ayogera nammwe nali mulokole era nali mu Baptist Union of Uganda, ne nasalawo n'ensiramuka. Mu butuufu wabeerawo challenges awo mu kaseera ng'osiramuka weebuuza ngenda kutandikirawo abeeno bagire esayidi eri bajja kuwulira batya, ate kati ngenda kufiira omukyalo oba omwami oba kiki oba taata agenda kungoba mu kika. Mu butuufu ekyo ekintu okyogera, naye nga gezaako ogambe nti ndiwo ku lwange ne Allah wange nga bw'olaba Nabi Ibrahimu alayhi salaamu. Kaseera kaba katono bwe kati nga Allah subhanahu wa ta'ala Katonda yakutonda ng'akuleetera obuwanguzi, abaali bakugoba nga batandika ate okukomawo, bakomawo mpolampola. Wano mu kusooka otya kuba sitaani eba teyagala obeere ng'osemberera aga amazima, naye munnange bwe weewaayo n'oweefuula kugamba bakuyita omulalu, ogenda otuuka ekiseera nga bakomawo mpola. Ate gwe kennyini yali atya nti genda ntya mbaleke ntya, ate gwe kennyini gogenda obatoza shahada biidhnillahi ta'ala. Kinyinza okugattako awo bonna abali eyo bakimanye nti Abawarabu yalowooza nti eddiini y'Abawarabu mu nsi batono nnyo. Population y'Abawarabu mu nsi batono nnyo, kumpi bw'ogatta Abawarabu bonna tebasukka ebitundu, njogera ku basiraamu, Abawarabu ku basiraamu tebasukka 30% ku basiraamu. Bali bayinza n'obutakola batya n'obutatuuka ku basiraamu abali mu nsi. Naam, ekibuuzo bano bonna b'olaba biliyoni ezo ez'abasiraamu zaavaawa, zaawuliriza ne ziteekayo ebirowoozo nga zaali ku Christianity. Naam, baalimu abo abaali mu kigambo kino ekinene ekyali kyabakakaatibwamu ba empera ba Roma, ba Roman Empire, ne bakibabikka kasabateekayo amatu ne bawuliriza ku busiraamu, ne babuuka emisinde. Beebo boolaba amaseeka, beebo boolaba abawalimu, beebo boolaba abasiraamu bahaji bahajati baswaba bayahe bajjama, abo bonna boolaba abo. Munnange baana b'Abaponsiano, baana b'aba Maria Teresa, baana b'aba Filipi, baana b'aba Kevina, bibavaamu awo munnange boolaba. N'olwekyo leka kuddaawo fatastawhish n'okigulumiza nnyo. Banno baakulembera okibuukamu, naawe osobola. Naawe okola ki? Naawe osobolera ddala. Wano
ku saidi ya kono ninawo muganda wange obwedda atusomera ku Qur'ani Sheikh Hassan Chirima hafidhahullah sawtukum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Toyina ku wasiya yonna wasiya jensobola okusindikira kinkozi okulamira atulamira. Naam. Kyesobola okugamba abantu abawuliriza emisomo gino, abantu abasinga bawuliriza emisomo nga lwakwagala nti oyo seekanze mwagala nnyo, era wemba mpuliriza emisomo gye mpulira obutebenkevu mu mutima. Ekyo osobola okuba nga okirina, naye yongerako n'ekirala nti njagala kumanya biki Seeka byasomesa n'okuba nga byasomesezza byennyini obikoleddeko. Ne baganda baffe abalala bangi abali eyo abali mu kusoma betali nabo, muganda waffe Sheikh Uthmani Musubo, muganda waffe Sheikh Ibrahim, muganda waffe ani Sheikh Osab Burhani Sendagire, Sheikh Shaddad naam, Sheikh Farouk Mabingo hafidhahullah, bonna bali mu kusoma bayina emisomo ku ssaawa eno gye balimu. Ani abalala Sheikh Juma Said Munana Janankombi, Mzee Khalid hafidhakallah sabatukuwadde salam n'abalala bangi, walillahi alhamd wal minna. Baganda bafabo betuli nabo ku saidi eno, saba Allah bakuume era babeere ba mugaso eri emyoyo gyabwe n'eri emyoyo gy'abakkiriza. Kakati abalungi tugenda mu maaso n'omusomo guno ogw'ekitiibwa mwetegeerera eddiini yabo abagobera Nabbi Isa alayhi salatu wassalam. Aba baliwo olwaleero baava batya ku mulamwa, bafuluma batya ku buluŋŋamu, ne babeera nga batuuka okubeera ekyo kye bali, bal ne balowoozesa abagoberezi baabwe nti nno mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam alinga eyajja okulwanyisa Nabbi Isa alayhi salatu wassalam, oba nti nno abasiraamu balwanyisa bakyawa Nabbi Isa alayhi salatu wassalam, oba nti bamwagala. Nedda munnange, tunuulira Qur'an ojja kusiŋŋaana totambula mpapula nnyingi ng'oli ku Nabbi Isa, bali mu Qur'an mulimu ssuula nnamba, si ssuula ntono wabula essuula ennene, surat Maryam. Ssuula yaani? Ya Maryam maama wa Isa alayhi assalatu wassalam. Abo nno banene nnyo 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 mu ddiini yaffe yaki ey'Obusiraamu. Toddeeyo nolowooza nti abasiraamu tebaagala Nabbi Isa, abasiraamu tebaagala Yesu. Nedda, abasiraamu bagamba dda ku nzikiriza ya Yesu entuufu. Toleeta nzikiriza enyiiza Yesu, okumugamba nti mwana waani, okumugamba nti ye Katonda, nga naawe olina ebyawandiikibwa bingi nga wanisa emikono asaba Katonda era yaani ilaha mukama wange mukama wange, my lord bikubyeko obisoma ebyo Allah yabirekamu kulumiriza, at least kulaga contradiction. Kati wano kigamba kiti abeera ate wono ngaali mu kusaba. Naam. Ne bwogenda ku Google n'ogibuuza Yesu yali ayogera lulimi ki, bakuleetera Aramaiki, n'oddamu n'ogibuuza mu lulimi olwo lwa Aramaiki yali ayatula ati erinnya ng'ayita Katonda, era ojja kwesanga nti Allah oba ilah. Ne bw'obuuza Google, ne bw'obuuza Wikipedia, ne bw'obuuza Meta, byonna era nga Allah ye gwe yali asinza. Ilah lama sabaktarani, Allah lima taraktani, mukama wange lwaki ondekeredde. Abasajja bano banjigganya, bambonyaabonya. Kakati ati n'omusiŋŋana ng'ali awo, aye n'omusiŋŋana ng'ali akola ki? Nga Katonda mulamba. Mu kitabo kyennyini nga Katonda mulamba. Ko iko oli gwasaba gwalaajanira ajja amutaase ko iko, bonna benkanankana andiko etaano, bonna bakola batya? Yali badde yekhallasa mugundi. Omusajja mbugundi yamugamba yali awo, omusajja ombi n'aga nti oba oli mwana wa Katonda mwejje ku musalaba, kubanga common sense kubanga kyafayo kyaliwo nga kituufu. Bafa abasatu tuga nti wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, kibakuwayo nga kyafayo kituufu. Naam, omusajja yali badde muki? Yali badde mutuufu. Oba oli mwana wa Katonda wejje kuki? Ku musalaba. Bw'abeera nga munnange amafirimu abantu ge balaba
kubeeramu essajja ery'omutawaana ne balisiba ne balowooza nti balimaze ne lyekutula enjegere ne liyuza ekisenge ate omwana wa Katonda ate omwana waki ate omwana wa Katonda. N'olwekyo abalungi ab'ebitiibwa, eno hadithi mugiwulirize gye twatandikirako safaari yaffe gye tugendako mu maaso awo biidhinillahi tabaraka wa taala. Yagamba omubaka wa Allah Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, hadithi eva ku Abi Hurayra eri muttafaqun alayhi, yagamba nti ana awula nnasi bi Isa, abange mukimanye nze asingira ddala okubeera okumpi ne nabbi Isa alayhi salatu wassalam. Nabbi Isa alayhi salatu wassalam, omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nze nsingira ddala abantu bonna okubeera okumpi ne nabbi Isa alayhi salatu wassalam. N'agamba alayhi salatu wassalam ti al anbiya'u, kubanga bannabbi abuna'u allat, baana batata omu, kitaabu yatya y'omu. Kikyategeeza alayhi salatu wassalam al anbiya abuna'u allat, abannabbi bafaanagananga abaana abatata atya, yani abeegattira kwani, abeegattira ku taata. Kikyo bayita ibnu allat mu Luwarabu, ye mwana nga taata y'omu naye nga baawula ba maama. Bw'abeeranga bagatta taata ne maama ayitibwa ibnu shaqiq, kitegeeka bulungi. Bw'abeeranga bagatta maama yekka ayitibwa atya ibn akhun li abeera akhun li abeera muganda wange mwani mu maama. Kakati ibn allat beebo nga ba maama baabwe banjawulo nenga taata waabwe atya omu. Kakati ategeeza nabisinga bwe kinyonyola wano kiwulire wansi nabi nga akyogerako. Yagamba nti al anbiya'u, bannabbi abuna'u allat, taata waabwe abeera atya, bafaanananga abaana abataata atya omu. Kyavaaga nti walaysa baini wa baina Isa nabi, walaysa baini wa baina Isa nabi. Mulafudhi ya hadithi endala, al anbiya bannabbi abuna'u allat, balinganga abaana abataata omu. N'akinyonyola n'agamba ti diinuhum wahid, eddiini yaabwe eryemu. Kikyategeeza bonna beegattira ku ddiini y'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala, ku tawhidi. Adamu ekyo kyeyaliko, Nuhu ekyo kyeyaliko, Hudu kyeyaliko, Saleh kyeyaliko, Shuaibu kyeyaliko, Lutu kyeyaliko. Jangu ku bannabbi bonna abuna'u allat, bonna eddiini yaabwe yemu, tawhidi, kwawula Allah subhanahu wa ta'ala na kumutongoza na kumutukuza na kukola bantu bamugulumize. Kyava agamba wa shari'atuhum mukhtalifa, naye mundu omwo mu ddiini yaabwe mubaamu oluusi amateeka agaawukana. Ekyokulabirako abaana ba Yesu twalabye bajuzi nga nabbi Isa tanakola atya, tannatumibwa. Twalabye nga beegatta n'abasiraamu ku kubeera nti bonna baalaalikibwako esswala. Naye ffe abasiraamu tusaala mmeka? Tusaala 5, ate bo basaalanga mmeka? Basaalanga 2. Tuli fenna ebyo byawukana. Sobola okusiŋŋaana nga Tawrat yalina ekyo, so okusiŋŋaana ku mulembe gwa nabbi Ibrahim esswala yaabwe oba yali emu oba zaali 7 oba zaali mmeka, sharayi zaawukana. Kyokka nga bonna beegatta ku ddiini emu yeeriwa yakoola bantu basinze Allah yekka. Tuli fenna wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Teriyo nabbi yenna gwe twatuma okujjako nga yalagirwanga okubeeranga alagira abantu bagambe nti la ilaha illa Allah, teri kisinzo mutuufu okujjako Allah, fa'budun, musinzani, musinza Allah subhanahu wa ta'ala yekka. Namusebe seeka nina kyenzijukidde wano tuli kusoma ku nabbi Isa alayhi salam mu mbeera ey'obusiraamu butya bwe bumulaba, naye ate nenzijukira olw'obwetaavu nenzijukira vaasi, yani si gye twagala okulaba, naye waliwo akajja n'owuliranga mu butuufu. Bw'ogenda mu kitabo kya Makka 12 okutandikira kwa 28 paka kwa 3, omusajja yajja eri Yesu n'amubuuza nti teeka ki erikulembera mu mateeka gonna? Yani yali ayagala kumanya wa wenina okubanga osisa bakuyita osisalimbirayo red line. Yes, kikulu ki? Which is the greatest commandment? Yani awalala bagamba the greatest law, yani etteeka erimyumyufu lye tutalina kubanga awo tetutuukawo.
n'abagamba nti listen muwulirize abaana ba Isirayiri etteeka erikulembera mu gonna kwe kumanya nti Katonda waffe our Lord is one. Katonda waffe mukama waffe ali omu. Lyeteeka liyamyumyula naga Katonda waffe ali omu. Tagambangako Katonda waffe bali basatu. Mutegeere nti bakatonda bali basatu. Tewali abagamba Katonda omu. Omu bw'ati. Subhanallah. Yokaana 17:3. Obulamu obutaggwaawo kwe kutegeera Katonda omu yekka ow'amazima ne Yesu Kristo gwe yatuma. Mu kaseera ako nga ye shahada. Mukkirize nti la ilaha illa Allah wa Isa rasulullah. Subhanallah. Obonno nga bwe Busiraamu bwennyini. Subhanallah. N'olwekyo bannange ebyo byeyogerera kaso balagidde wali akanyiriri ayagala okutaasa omwoyo gwe akuba entasi nnyingi awo bayibuli agijjeyo abikulala biki ekiriwo bw'anaabisanga bwe bitu ebifaanana abuuze nti ate bino byempulira Yesu ye Katonda omulamu, Yesu yennyini. Wano etteeka lya Yesu atugamba tukkirize Katonda omu, olwo atugamba kukkiriza ki? Tuli ffenna akati hadithi eno tugirabye tujagaddemu ki hadithi eno kugamba abali eyo nti banayite mulowooza nti omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam oba abasiraamu bali kumbiranye ne Nabbi Isa alaihi salatu wassalam. Oye nayina mwaka lowoozaako gwe kimanye ene waffe mu Busiraamu nti omuntu n'amala avuma Nabbi Isa ne bw'amuvumira mu linnya Yesu tumugamba okaafuwadde. Ovudde mu buki? Omuntu eno mu Busiraamu n'amala avuma Nabbi Isa ne bw'amuvumira kano kateeke omusitale ne bw'amuvumira mu linnya Yesu tumugamba okoze eki? Okaafuwadde. Oyo Nabbi Isa red line takola ki? Wabula byonna ebikyamu ebyogerwa ku Nabbi Isa alaihi salatu wassalam ebyo tuvumirira. Tumuyinako ebbuba lingi tugamba nabbi wa Allah tabaraka wa ta'ala. Kijja kitya okubeera nga mutyobola bwe mutyo? Kubanga bw'okwata omuntu n'omujja ku ddaala lye n'omutikka kyatali kuba kumukiina kumujolonga. Muntu ng'abantu abalala laba omufuula ku ddaala lya Katonda atambuza enjuba awaniridde ensi n'eggulu aliisa ebitonde yabiwa omwoyo nga gyali byonna gye bigenda okukola bitya gye bigenda okudda. Kati bw'okwata omuntu wa bulijjo eyeetiira eyeefubako n'asaba n'asinza n'alongoosa naye ayagala kuyingira jjana ya Allah subhanahu wa ta'ala ate n'omukwata n'obeera nga omu ebitende byabudde Allah subhanahu wa ta'ala, omuntu oyo batomukozeko service oba omukozeeko ediservice, omulyazaamaanyizza omunyigiriza. Ekyo nno kye kituluma ku Nabbi Isa alaihi assalatu wassalam. Mwagala Nabbi Isa, mumwagala ebyamazima, mujje tumukkirize munzikiriza eyo entuufu nga tumuteeka mu kifo kye kyateekeddwa okubeera nga abeera mu. Ye hadithi eno ana awula nnasi bi Isa, abange mukimanye. Nabbi agamba abanaswara mukimanye nti nze mbasinga okubeera okumpi ne Nabbi Isa. Oli nabbi munnange, Allah yatutuma eri abantu bannabbi, buli omu ayagala nabbi omulala amutaasa amwogerako birungi biki? Birungi byereere. Tetuyinaayo kantu konna kacyamu kwogera ku Nabbi Isa alayhi salatu wassalam mu ddiini yaffe neyaki? Mu ddiini yaffe ey'Obusiraamu. Kyava agamba alayhi salatu wassalam ti walaysa baini wa baina Isa nabi, wakati wange ne Nabbi Isa awo Allah tiyatumirawo nabbi mulala yenna. Amakulu ye nabbi asinga okumbeera okumpi. N'olwekyo Nabbi sallallahu alayhi wasallam amwagala nnyo. Bannabbi abasigadde bannabbi baneera abaagala okufa bali wala mu kutumwa, ono yamusinga okubeera luddawa. Walaysa baini wa baina Isa nabi, wakati wange Nabbi Isa oli nabbi mulala yenna yakola ki? Yatumwawo. Kakati abalungi wano we tutuuse tumaliriza okukoona ku ebyo ebikwatagana ku nzikiriza ya Christianity. Tumale tudde mu Bawarabu. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gyagenda okukola ki? Okutumwa. Bw'amala okubatuukamu agenda kusiŋŋaanayo bano abadduka nga bafulumiziddwa mu Baitul Maqdis, be Bajuuzi bakagugube abaakakanyala ne bakalambala ne bagamba tebagenda kukkiriza Nabbi Isa. Bonna ate bwe muba muli baakukyawa era tubeewuunya nnyo
ba Christians ab'omulembe guno bwe mbeera muli bakukyawa mwali badde obukyayi bwammwe buli ku bajjuuzi amazima gennyini baagaana nabbi Isa olugaano olujjufu baagaana nabbi Isa olugaana olujjufu ne bagaana okubeera nga bamukkiriza nti nabbi gwe nno onyiigidde abagaanye okumuyita Katonda bano n'okumuyita nabbi baakigaana bamuyita Ben Pandera nga bwe twakiraba kiwandiika awo ekyo kigambo kirimu Talmud kye kitabo ky'Abayudaaya kye balina olwaleero ekyetolyako eddiini bamuyita Ben Pandera Ben Pandera a son of bakita batyamu olwaleero son of a bitch omwana waki omwana wa malaya bwe batwe bamuyita bastard mwana wa malaya bwe batwe bamuyita nabbi Isa alayhi salatu wassalam bagamba ali muliro bagamba nti yakolanga ebyamagero nga ayambibwako demonic power amaanyi ga sitaani nga ayambibwako amaanyi ga sitaani bye byamagero byakola bagamba nti in hadha illa sihrun mubin falamma jaahum bilbayinat bwe yabaleetera ebyamagero ebalaga nabbi wa Allah w'amazima qaalu abayudaaya baga nti in hadha illa sihrun mubin baga bino tewali kira kyebiri okujjako dogo eryolwatu ne bagamba nti yakolanga bye yakola ng'abikozesa demonic power maanyi ga sitaani n'ebirala bifaanaganako bwe bityo ne bagamba nabbi Isa ali mu muliro ne Mariyamu omwenzi bwe batwe bamuyita obusiraamu ne bugamba butya wabikufurihim wa qawlihim ala Maryama buhtaanan adhiima obukafiiri bwabwe n'ekigambo kye boogera ku Mariyamu bulumbaganyo obw'amaanyi kutemerera okunene okumuyita omwenzi omukyalo w'ekitiibwa bw'atyo Allah bwe yasitula ku bakyala bonna mu nsi obwe busiraamu n'eki kye twewuunyiza okubeera nga the Christian fraternity olwaleero abakristo olwaleero beegasse n'abalabe b'eddiini yaabwe ab'olulango okukola genocide ku basiraamu abakkiriza enzikiriza y'ekitiibwa bw'etyo ku nabbi gwe bagamba nti baamukkiriza ne beegatta Abamerika ne West okutwaliza awamu okuyamba Abayudaaya abo abalina enzikiriza efaanaganako bw'etyo okubeera nga batugumbula abasiraamu mu ntugumbula ey'obulyazaamaanya buli muntu gy'alabako olwaleero mu kibuga Gaza ekyo nno kyewuunyisa era tareekhe eribabala bubi history eribabala bubi mukwata mutya abantu nga ffe abasiraamu muli ffe abasiraamu bwekanya bw'abasiraamu Roman Empire gye twayogeddeko wali emabega nti Bakaisaali yali mu kusooka yali emu n'emaana ekutukamu bwekutukamu eno ey'omu East yayitibwa Byzantine Empire ey'omu East eno yali etwala okuviira ddala awo ku Turkey okujja sayidi eno twala Sham ewali Palestine ewali Syria gendera ddala waggulu mu Iraq eyo yonna Roman Empire yali efugayo kakati Persian Empire yali evaayo ku Iraq okudda eri ewali Iran Azerbaijan ebitundu bya Russia eyo nokudda sayidi eri wali Pakistan yali ki yali Persian Empire nga Kisra yakola ki yafugayo nabbi atumwa aba yakatumwa akyalina mu Makka tannagenda luddawa tannagenda Madina ne wabalukawo olutalo kafungula nkete wakati wa Roman Empire ne Persian Empire. Roman Empire okusinzira ku basiraamu baali balungi okusinga Persian Empire kubanga Persian Empire ba majusi abadatun nirani basinza muki basinza muliro naye bano balina ebitabo ba Christians yani eddiini yaabwe ekkiriza nti waliyo Katonda eddiini yaabwe ekkiriza nti waliyo malayika eddiini yaabwe ekkiriza nti waliyo ejjana geyeena waliyo naki n'obulamu obw'omu ggulu eddiini yaabwe ekkiriza yani erina akakwate ku ggulu so nga yali yayonooneka dda mungoberera bulungi naye olutalo lwagwawo abashiriku b'omu Makka nabbi yakabatuukamu tebannamukkiriza baali bawagira Persian Empire
bano babu jahal babu lahab bautiba yani abantu abasinza ebintu ebiri madda almadiyat ebintu ebikalu sinza omuliro sinza ekiti sinza ejjinja sinza ekibumbe sinza ebikusanyudde ebyo nebiri awo abo bawagira bano Nabbi sallallahu alaihi wasallama nena alonda saidi ne basahaba bali bamukkiriza bonga bawagira ki Roman Empire nabo bwenkanya bw'abasiraamu nabo bwenkanya bw'abaki bw'abasiraamu bano si balungamu bano si baki bano si balungamu ne wadde si balungamu okubeera nga be balwana nabo bali wala nnyo n'obulungamu bw'eddiini yaffe ey'obusiraamu obusiraamu bwawagira Roman Empire mungobera bulungi era nga nabbi gye yeegomba ekole etya iwangule lwaki erimu akagamba tukkiriza Isa tukkiriza Musa tukkiriza Ibrahim tukkiriza Adamu tukkiriza okitegedde bulungi awamu n'ekyo nga baali bagirda tathlith bagamba Yesu mwana wa Katonda Yesu nera bwenkanya bw'obuki obwenkanya bw'obusiraamu kyekaddirira Allah agera Persian Empire iwangula Roman Empire abasiraamu ne banakuwala olunaku lwaki Quraish bajaganya basajja bamwe ab'ebyawandiikibwa bamuyitako beyagala waawo beyagala Allah kyava ssa essula tasliya ng'akola ki nga agumya abasiraamu era nga abawa essuubi ku ekyo kigenda okujja mu maaso awo abakubagiza kyava gati ghulibat Rum fi adina al-ard wa hum min ba'di ghalabihim saghlibun surat Rum bwete wetandika ghulibat Rum yakka kuwoyawoya basiraamu lawo bwenkanya bw'abasiraamu n'ebipimo byabwe ebirungi ghulibat Rum Roman Empire yewanguddwa fi adina al-ard mu kifo ekyo webaali bakola batya webaali balwanira wahum ne mukimanyi nti min ba'di ghalabihim saghlibun wadde bawanguddwa bagenda kuwangula fi bid'i sinin kaseera mpawe kaaga yani bid'i sinin ke kaseera katasukka myaka 9 ke kaseera katasukka myaka meka myaka 9 kakati gwe tomenyeka ngogenda kugundi ngogenda ku mitimbagano ng'onoonya olutalo olwo Quran lweyogerako abaffe lwaliwo yogera mu myaka 6 oluvannyuma lw'okuva kwani kwa Nabbi Isa uwandiike ku lutalo olwo kafungo lwali wakati wa Persian Empire ne Roman Empire ne masomero kola batya balusoma fi bid'i sinin kaseera mpaawo kaaga bagenda kuba bawangudde wa yawma idhin era kinaabawo nga bawangudde yafrahu almu'minun lillahi al-amru min qabl wa min ba'd Allah yenyanyini kiragiro mu lubereberye ne gye bigenda mu maaso wa yawma idhin bwe banaawangula yani Roman Empire naye genda kuddamu ekoleki ewangule bwe naawangula olunaku olwo yafrahu almu'minun abakkiriza bajja kukola batya bajja kusanyuka eno aya erimu ekyokuyiga nti entandikwa embi erina enkomerero ennungi ye ekitiibwa okusinga entandikwa ennungi erina enkomerero enki embi kitegerekese abamanyi bagamba ti al-ibra bihusni an-nihaya walaysa bisu'i al-bidaya ekitunuulirwa era ekikulu yenkomerero enki ennungi so si entandikwa enki so si entandikwa embi mungoberera abalungi kakati biidhnillahi tabaraka wa taala awo wetugenda okutandikira tugenda nnyo kati kulaba embeera bwetu bwefaanana kiki ekyaddirira nsuubira buli muntu yayagala okumanya kubanga tugenda kukomawo tulabe obusiraamu engeri gye bwadiiringa ne bajjuzi era tulabe obusiraamu nabbi bwe yajja bwadiiringa butya ne ba Christians amaze okwonoona eddiini wetugenda mu maaso awo biidhni mawla jalla waala waffaqa Allahu al-jamii' lima yuhibbuhu wa yarda walhamdulillahi rabbil alamin.